وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Baganda bange mwenna ne banyinaze buli omu gy'osinziira okubeera nga weetaba mu kiraasi yaffe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. كلهم بزوق تين رزقوا الله سبحانه وتعالى. غيكات يعني وانا متين امرون جرا ما تشوفوا. أعتاري مو بيبون نوا دوب كين دفون نا. مسابو وجتيبوا الله سبحانه وتعالى. أروبيري راسو كساس ركوني منين بيجي. Kumubaka wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sirema kwejukiza kwekubiriza namwe kubajukiza era na kubakubiriza okubeeranga buli omu yeefubeko okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Mazima ddala okutya Allah kwekujuddemu era kwekufumbekeddemu obulungi obudde eri omuntu kunsi ye ne kunkomero ye. Ala falnattaqilla, buli omu agezeeko okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Akatyabaga n'obuzibu bwonna buli mu kubatatya Allah subhanahu wa ta'ala kunsi kuno ne kunkomerero yensibuko y'emitawaana. نسأل الله أن يعصمنا ونسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. تينا إنسونغا يفجي تتامبلا نايو نايو مكيريزي أروائرو تجفرميكو كوكاتونو تتنوليكو كو آيات زرينغانغا ساتوتانو olw'okusinziira ku bwetaavu. Ayat ezimu tujja kuzijja mu suratu At-Taghabun, zezo zenyini zemumanyi, ate endala tujja kuzijja mu suratu Al-Furqan. Baganda bange, abantu balina ebizibu, abantu balina ebizibu, oba gamba nti tulina ebizibu kuba nange ndi wamu namu era ndi omu ku bantu. Abantu balina ebizibu. Mu bizibu ebikutte akati mwe muli obuzibu n'ebizibu by'ebyenfuna. Nasalullah alafu walafiya. Ekituufu abantu bali fi dhiqin, abantu bali mu kufunda walizibwa mu bikwatagana n'ebyenfuna. Tumusaba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atugondeze era atujje mu kunyigirizibwa okwo. Ebyenfuna ne bibasindika mu buzibu obw'engeri ez'enjawulo mu kweyimirizaawo kwabwe. Ensawo buli lwefuna obuzibu n'okuyimirirawo kw'omuntu n'okumala ebyetaago bye nakwo kweyongera okukaluba. Abantu bakaluubirizibwa mu nsula, ne bakaluubirizibwa mu nnyambala, ne bakaluubirizibwa mu kusomesa ezzadde lyabwe, ne bakaluubirizibwa mu kwejjanjaba, ne bakaluubirizibwa mu bingi, naye nga byonna bisibuka mukaluubirivu obuli mu byenfuna. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga atulekera era abeerenga atusonyiwa atusaasire. Naye ebizibu ebyo byonna nga bwe bifaanagana, bw'ogenda okwetegereza ate tuyina ekizibu eky'amaka. Ekizibu kino
olwaleero kyatabuse tetumanyiyo oba ani ateredde oba ani ayina amaka agateredde oli ayinza okugamba nti oba omuntu yandibeerako mu kunyigirizibwa okw'ebyenfuna naye okunyigirizibwa kw'amaka kususse mu basiraamu abakyala banyigirizibwa nnyo bali mu kunyigirizibwa kwotalabanga ku baami baabwe Allahu lmusta'an eyo pasente giweeri ennamba y'abantu abakyala bangi bali mu maka mu kunyigirizibwa okw'ekika ekya waggulu era bangi bwe kubasusseeko oba bwe kubasukkako basalawo okuva mu maka ago mu nva gye bavaamu abamu beewaggula bwewagguzi n'apaala bupaazi n'agenda abalala beeyambulula nasalu llah alafu wal afiya ennamba endala abali mu kunyigirizibwa be basajja ebitonde ebisajja ebyo biri mu kunyigirizibwa mu busiraamu muno mu maka mu ngeri gy'otayinza kulowoozaako okuggyako kwoyo oba oli awo awangaalira mu bo oba abafaanagana ngaffe bwowuliriza ebigambo by'abantu oba abantu abajja gy'oli obikwatagana ku maka gaabwe wakati waabwe ne bakyala baabwe ddala mu butuufu ennamba nnene mu basajja eri mu kunyigirizibwa wabula ekyenjawulo ekiri ku baami n'abakyala abakyala bamanyi nnyo okweyogerako n'okwogera oba oli awo wakati mu kwemulugunya mu bibakwatako mu kunyigirizibwa kwabwe ate abasajja ebiseera bingi nnyo they keep to themselves abasajja bangi nga mwana wattu ayinza obutakubuulira kikyayitamu naye tekitegeeza nti ali mu butebenkevu era abantu olw'okuba bano boogera ate bano enjogera yaabwe nafunafu ensi esimpathizinga nnyo n'ekitonde ekikyala abaami bangi ng'okufaanaganako n'abakyala wakati mu kunyigirizibwa okwo n'okuziyira bangi bakoze ebyenjawulo mulimu abasindise ne basindika ne batuuka okukoowa ne bawa talaka ne bawa talaka bali beeyambulula wakati mu kulemererwa bano nabo batalaka ekyomukyala bakiyita khulu'u ate ekyomwami bakiyita talaka waliwo abasalawo okubeera nga batta bakyala baabwe wakati mu kulowooza nti oba oli awo bw'anaamuta anaafuna obuweerero naye ate na kino kyetaaga okumanya nti waliwo omukyala omuntu gw'ata ate ne kweyongera mutawaana ku bitawaana omuntu nga yalowooza nti bwe naamuta ono oba oli awo n'afunamukka obuweerero naye ate ne baawukana n'amuta bw'atyo
Mwala watu watina atariko mwigoru igarota la banga. Allahul musta. Abalala, abasajja, bawa nganguka, nebavira abachara, kubanga mumunembe kuna mulabu wako, ekigambo ekigamba leero omukyala nga mumaze okuwangaala naye ne mubanga mufunyeeko we mutebenkerera abakyala embeera gye balimu bagamba nti bo tebakyava we batebenkeredde omusajja gw'onoonya gy'olaga. Wakati mu kunyigirizibwa abasajja abamu bawa ng'anguka n'anoonya gy'alaga. Era mukazi asobola okugamba omwami n'agamba nti gwe genda gy'olaga, wawuli yange otukooye gw'ogenda kasita obanga onotuwa emmere n'okutulabirira. Tugenda tubiwulirako n'olaba abasajja abalese amaka gaabwe oluvannyuma lw'okugamenyekera, bakyala balabira ddala abamu abasajja bano tebagwana kubana mugabo kw'ebyo bye bamenyekedde. Yagenda awumpugume anoonye gy'apangisa oluvannyuma lw'okumala emyaka abiri ng'atawaana okufuna kapoloti n'okutawaana okubeera ng'akazimbamu kati bo kasita basigala nga batemenkevu. Gweyo dayo gendo yongere okubona abona akwo boba kasita basigala wano nga batebenkevu gw'omanyi gy'olaze. Yebali abasajja bakoowa embeera ey'obujiji n'ey'obunkenke ne balekawo abakyala mu maka ago oluusi n'abaana ne batambula po ne bakenda. Abasajja balina engeri ey'okusatu nabo bwe bagikolera mu ngeri etali ntuufu. Bangi bawasa nga balowooza nti oboolyawo banaafunako obuweerero. Allahul musta'an. Balowooza banaafunako obuweerero naye olw'embeera nti ebitonde bye badiringa nabyo byebimu weekanga emitawaana gyeyongedde bweyongezi okubanga ono gwabadde naye ayongera okumucunya saate olwa gwaleese naye n'ayongera okucunya mu ngeri gy'acunyizaamu wakati mu kujja atensioni ku mwami waabwe ne batandika okubeera nga bano baagasa ababiri nga bakubagana. Nakyo tekiyambye. Allahul musta'an. Okusoomoozebwa kw'amaka, abakyala abasazeewo okubeera nti bakoze ebyo byakweyambulula na kupaala, n'abaami abasazeewo okubeera nga tebakoze byakuta bakyala na kukola bino na biri, abaala mwebali mu maka, abaami n'abakyala mwebali mu maka, obasanga batudde omwo mwebali n'ezzadde lyabwe naye nga buli omu engeri gy'ayisaamu munne Allahul musta'an, naye nga buli omu agamba nti kale kabancunye byonna byonna nja biyitamu olw'abaana baana bange kangume olw'abaana naye ngala sorora saju temuli mirembe temuli tebenkevu temuli. Ne bagumira obuzibu, osanga mukyala nga yagumidde obuzibu obwo olw'abaana be, ate osanga omwami nga naye agumidde obuzibu olw'abaana be. Abo nno abafaanaganye bwe batyo bangi obasanga nga kyeyolese ku nkomerero yaabyo. Ezzadde lino bwe limala okubeera nga livumbyevumbyemu
nga tebakyali tiririra era osanga ekiwundu kisabye eddagala ngati awanyowe waawo tebikomyawo abakyala bangi wakati mukubeera nga baawukanye n'abaami baabwe bosanga nga beegasse n'abaana baabwe ne babeera nga abaami bafuna obuzibu n'okutulugunyizibwa nga batulugunyizibwa olw'ezzadde lyabwe. Era waliwo abaana lwe bafuuka weapon, waliwo abaana lwe bafuuka ebyokulwanyisa. Omuzadde owa sayidi emu n'abeera nga akutte abaana be yalaziwe. Baganda bange abasiraamu, buli omu ali gy'ali, sosiyete yaffe erina ekizibu eky'amaka, sosiyete yaffe erina ekizibu eky'amaka. Simanyi gw'atudde mu musomo guno oba gwe oli muturuba ki, era buli omu yamanyi w'atudde. Mubeeremu abali e Bulaaya n'ebyammwe, bangi Allah abasaasire nga muli mu makooti, muli mu mbuga, muli mu mbuga. Nasalullahi alafu walafia. Bangi mumwe ewa mweyo saatera ne ewa fene Uganda, abantu bali mu mbuga z'amateeka ya Mukama. Nene osanga omukyala oba omwami bali mu kuwoza, naye nga obunkeeka obw'okuwoza twala tugende, naye ng'ani mukyala wo, naye ng'ani mwami wo, naye ng'ani baana bo? Baana bammwe, bakyala bammwe, baami bammwe, emirembe negyonoone negiggwaawo. Allahul musta'an. Maashira al-muslimin, abasiraamu, abasiraamu, ne bw'olaba olwaleero nga ngambye nti kanyimirize ensonga eno, oboolyawo mbeeko ne ka comment katono nnyo keeteeka ku mbeera zino. Badde wano ne nzijira omukyala, yanzijira omwaka mulamba emabega n'ensonga ze. Naye nga mu byemulugunya ku mwami we, yeemulugunya omwami we okubeera nga amukuba, amukuba bisikiina. Naye ng'omukyala akugamba nti naye seeka, mwami ankuba mpisa bubi, naye mwami wange obufumbo bwange mbwagala. Ne mugamba nti genda ogumiikirize, genda ogumiikirize. Yansanga ngenda mu ddaluswa eyo, ngenda mu ddaluswa eyo jijja
kaba mzikati mga toka haba. Yedo kumikinize Allah kumarini. Madre ya uruwane ilo. Najekere yo kusomesa. Enzo kuma uwa nunga. Tunde wanisaa wanya. Miskina. Uruvanyumaru mwaka muna amba aga kumyeo. Ngatashiku nafsal amur. Ngakaba. Nenge songa yechari yemu. Alinoru buto miskina. Kwa miezi etano. Omami abeleyo. Gati ngena muta. Mufamile ya yogido ngena muta. Nyakumuto omwezi okujia. Nyakumuto omwezi okujia. Urakuwa inoru buto. Nyakuwa miezi nga mkagne. Chabu sasina. Enaku satu emabega ya mkubie. Elaga imbaziga. Mekubiro mwami esimu nungati mkada wange. Charono. Yaja jeni omwaka mungu mrabe emabega. Na ye mungunye omukuba. Niyono ruware lako miewo omukuba. Wamukubie ngerari lubuto. Atomu sirete ningo kumuta. Na echitufu seka na mutande. Oyo na mutande. Raaitul buka. Raaitul buka. Fata athart. Ndabi amaziga. Ndabi amaziga. Ya ise na kawarake miskina. Nsiga denebu za mutima gwange. Chichechi tutuusa kumbele zifana kana mwesti. Aba silamu, abami na abachara. Chichechi tutuusa kumbele mwesti. Samitu kathira. Mpuri danyo. Mpulide nyo maso gange, nenda banyo, abantu abeja uro. Nga mabona abona, nebasigala, nga bali yao. Mutahayirun, pati mama yina chakola. Oluvanyuma lw'oku wakuru wako, entaro. Wakati waba abadde bakyala baabwe, nezadde lyabwe. Emirimu gy'abantu ne gifa. Tosigalanga webuza. Oba tulagawa. Allah subhanahu wa ta'ala yatonda abasajja n'abakyala. Bubere butebenkevu buli omu nga atebekera ku munne. Era yasinga nnyo n'akiraga ku bakyala. Allah wa yaganti wa khalaka mine haza ujaha. Nga yogera ku Adam. Allah subhanahu wa ta'ala na mutonda mumu chara. Lagati liyaskuna ilaiha. Liyaskuna ilaiha. Omutu afuneko kumuwerero. Omutu afuneko kumutebe nkevu. Omutu afuneko amuza. Mune amuza. Liyaskuna ilaiha. Wakati mkusoberu wembera. Owa wakati mkaru ubiribuwa. Biaba isemu. Wagano kuwena no mchiala amuza. Ngena no mchiala mweta go mwami amuza. Na ye. Obino nyevyo. Nga hadhi hil makasid. Ebi kene ruwabino Allah subhanahu wa ta'ala. Bia tutonde lako. Ogelo kuraba nga. Matat fina. Nga biafa. Nga biafa. Ila kalila. Bwagina kuno nye nsonga kwa bifiri nde. Uruse nsonga. Wadenu athimu hanga. Tuzituara hanga nene. Na yu ngino kusonga nsonga hanga. Sinene. Nsonga hanga sinene. Ayuhal ikhwa wal ahibba. Rwacho mwana akira kumacha na afuke chizivu.
ekyabazadde ba abamuzaala. Lwaki? Olwobudde buli omu alowooze ku bitambula abaali mmwe Bulaaya mumanyi bye muyitamu. Abaali mu Bulaaya mumanyi bye muyitamu. Allahu lmustaan. N'abali e Uganda mumanyi bye buli omu mumanyi bye muyitamu. Allahu lmustaan. Ebyo bye bikuwa okumanya obunene n'obukulu obw'ebigambo bya Allah subhanahu wataala mu suratu Alfurqan. Mu suratu Alfurqan Allah yayogera ku baddu be ab'enkizo ng'eggwaako. Aya ya 64 Allah agitandika n'ekigambo ekigamba nti wa ibadu rrahman. Mujja kunsonyiwa, ninamuko kaflu kati mujja kunsonyiwa okunywa. Allah yalambika ebimu ku biteeno naye yabiteeka ku baddu be wa ibadu rrahman, abantu ab'enjawulo mu maaso ga Allah, ab'enkizo mu maaso ga Allah, be yayita abaddu be agati abaddu b'omusaasizi wa ibadu rrahman. Abaddu b'omusaasizi, abaddu ba Allah ab'enjawulo. Alkullu ibadun lillah, fenna tuli baddu ba Allah subhanahu wataala, naye muffe kubanga alkullu ibadun lillah, abantu bonna baddu ba Allah. Naye nga bwe yagamba mu hadithi ndowooza ya Abu Dharri Alghifari, hadithi mpanvu, yagati ya ibadi, abaddu bange, kigambo kyajjanga kiddiŋŋana ya ibadi, ya ibadi, nga kibu n'abantu bonna kuba alkullu ibadullahu. Olabanga bwe yagamba nti kullukum dallun, mwenna muli ku bubuze, illa man hadaituhu, okuggyako gwe mba nuŋŋamizza ne mulonda ne muwa obuluŋŋamu. Nagati fastahaduni, munsabe okubaluŋŋamya, ahadikum, anaasobola okumuluŋŋamya ajja kumuluŋŋamya. Kati fenna fenna tuli baddu ba Allah subhanahu wataala, naye ataalina mu ngeri ey'enjawulo mu baddu abo bonna ataalinamu abaddu be beyeenasabako nti abo bange wa ibadu rrahman, abaddu ba Allah subhanahu wataala. N'abaako ebitendo byayogera ebibeeyawulidde, kyanneewuunyisizza oluvannyuma lw'okulowooza ku ebyo ebitonotono byendaba ne byempulira, yabadde okulowooza ati ddala mu butuufu Allah ekigambo kye yagamba nti walladhina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, obukulu bw'edduwa eno. Era n'enjagalo gibasibira n'ogibakubiriza buli muntu yenna ayitibwa omusiraamu atannawasa edduwa eno ogyetaaga nnyo, atannawasa akyalowooza okunoonya omukyala gw'onoobeera naye, weetaaga edduwa eno okubeera nga buli lw'osaba ku Allah subhanahu wataala ng'edduwa eno teva mu kusaba kwo. Omukyala yenna omuwala atannafumbirwa mu byebbeeyi byo ebisabibwa Allah, mu byebbeeyi ebisabibwa Allah y'edduwa eno. Saba Allah rabbana, kama wange Allah subhanahu wataala, hablana, mpe kyengera, kyengera nno kuba tekisangika sangika. Hablana min alhiba, ekyengera njawulira Allah n'ekyenkizo, ng'onjawulira omwami gw'onompa. Hablana min azwajina, omwami gw'onompa ono atannafumbirwa yeetaaga edduwa eno. Omuvubuka atannawasa yeetaaga okusaba Allah amwawulire n'omukyala gw'anaamuwa. Bw'oba oli musajja muvubuka musiraamu eno edduwa ogyetaaga nnyo olw'ebyo abantu bye bayitamu n'abakyala be bawasizza, olw'ebyo abantu bye bayitamu n'abaami be bawafumbiddwa. Weetaaga okusaba Allah subhanahu wataala akwawulire n'ekyenkizo.
aino mchala nga Allah ya muku wanga mucha kanyoruarelo aino mwami nga mucha alina kumukukanya oruarelo nga mucha atambula ene duwate guwana kubava kumimua buru wa musabi yaku Allah subhanahu wa ta'ala mugabenti Allah njaurira omwami ono gwe wampa omchalo ono gwe wampa Allah wange mufure kurrata ayun mufure alimu edebe lyange alimu obutebenkevu bwange alimu obulungi bwange abasajja befuulira abakyalo oluvannyuma lw'emyaka etaano oluvannyuma lw'emyaka kumi nebuuza ti naye obwono obwono ye mwami wange subhanallah bulijjo tulukalazi zete zifanga yo obayono abakyala befuulira abaami nga bawangadde nabo oluvannyuma lw'emyaka etaano n'olaba ekyebyewuunyisa n'otakkiriza nti oyo gw'obadde obeere naye abakyala befuukira abaami baabwe oluvannyuma lw'emyaka kumi hatta n'emyaka abiri n'abiri mu etaano bantu bakyuka kalazi n'otandika okulepuka n'otandika okumenyeka n'otandika okutawaana naye ng'otawaana ne munno gwe mwasinkana mu bulungi ne mukaanya mu bulungi mufumbiriganwe mubeere mwenna kyabbeeyo okusaba Allah subhanahu wa ta'ala omuddu ono aleme kukyuka omuntu yenna omusajja akyalina essuubi ery'okuwasaayo omukyalo omulala you people abantu basafaringa n'abakyala be bawasizza banamba bbiri simanyi namba satu twala tugende people are suffering bye balowooza tyobaoliawo banaafuna obuweerero mwana wattu ate abamu beeyongera bweyongezi stress okujjako abo Allah subhanahu wa ta'ala babasaasidde n'abatuukiririza bino gye bali wa kaliiru maahum naye ate babalibwa ku ngalo kyekinakuwaza babalibwa ku ngalo kubanga ekisinga okwatiikirira mu mirembe gyaffe omukyala gw'olina bw'owasa akuma akaliro ewaka akumira omusajja omuliro butebeeke bule bumugwako ate n'oli gwe baleese era naye n'akuma omuliro attention agijja ku mwami n'agiteeka ku mukyala ate omulaguyase kwegamba kati ono ali wakati n'afuuka nga mutahayir kale nno abafumyemu obutebenkevu mwe gye bali naye majority obuzibu ku buzibu kyabbeeyo okusaba Allah subhanahu wa ta'ala mwebyo bye tumusaba okubeera nga rabbana hablana min azwajina Allah wa mukyala ono akyalimu obukakkamu akyalimuko obulungi akyalimu obuweerero Allah munkuumire ng'alimu obukakkamu obwo obuweerero obwo omwami wange Allah munkuumire ng'alimu obukakkamu obwo gye ndi n'obuweerero n'obulungi obwo bwekyabufunamu teyakoma awo baganda bange abaana ezzadde Allah yagamba nti wa dhurriyatina n'ezzadde lyange edwera obanga ogisaba ng'oli mwami oba osabira abaana bo bw'oba mukyala nga gw'osaba oba osabira abaana bo abaana bammwe baleme kubakyukira abaana bammwe baleme kubakyukira abantu abaana baabwe babakyukidde ngate oluvannyuma lw'okubeera nga bakuzeemu n'okkulamu bakuzeemu bavuddemu n'osanga omuntu nga yeewuunaganya yekka naye nga yeewuunaganya nga ezzadde weeriri n'okkula nga likuze oba ani akirina kino wajaalna Allah bw'omala otufuula bw'oti wajaalna lilmuttaqiina imaama
tufune chokura bila kechi runje riyaba silamu abataku Allah subhanahu wa ta'ala. Oba maka gani aga bagalabibu wako, batu marabide kugani. Oba marabide kugamu kwaya. Maka gamu silamu chi. Abantu geba baba ilabidako. Geba baba egomba, tiobori yao famile yomu kwa musilamu ebedanga masha Allah. Famile ya Abdul Rashid Kasatu masha Allah. Wajahana lil mutakina imama. Abantu wala bila kufamile zaba seka. Obala bila kufamile zaba imama. Bala bila kufamile zaba ani. Wajahana lil mutakina imama. Ama tufule chokule bila kechi runje. Yaba antu wawa ina mwakutia. Abantu abo Allah bw'amala okwawulira n'embeera eyo ne bw'obeera n'okusoomoozebwa okw'ebyenfuna obeera n'obuweweevu ne bw'obeera n'okusoomoozebwa okw'ebyenfuna ng'olina omukyala ng'olina omwami ng'olina ezzadde lyemukkaanya lyemutebenkera nalyo ebintu ebirala bigonda. Nitu wabila wabigonda. Tebiko makwecho choka. Abantu wabengeli yeyo. Baine mpera nene mumasoga Allah. Allah aganti ulaika yujizawuna lghurufa tabima sabaru. Abo. Allah wagendo kuwa. Emizimbo. Ejiweka ganye. Kuna kuruwe nkomelero, bima sabaru. Oluwa mkumi ikiriza mriyomuru ya mkumi ikiriza mune. Neba itamubinene. Waye ulakawuna fiha tahiyatan wa salama. Bagenda kusinka na mujanomo. Ngabala musibu wa debiru musibye peyi. Nebirebe. Salamun alaikum bima sabartum. Fani'ma ukubaddar. Babere mumbere yesimisa. Ngaba wonye. Enseno nebyayo. Allah bateke mirembe ejo. Nesanyo eri oluberera. Khalidina fiha. Ngaba ida kubera mulyo. Hasunat mustaqarran wa muqama. Ida kufune ekifo ekyokuwangalira mu ekirungi. Ngaba ida kibera mu oluberera mustaqarran. Mubutebe nkebo waruwelela uwa mukama. Ngati bagenda chivamu. Bagana bangi mukaba tukaba. Ebintu yono onese. Ni Allah ya gama. Kul ma ya'ba ubikum rabbi. Duwezo muziraba. Duwezo muziraba. Oinzo obutafayo. Nola bangi evita. Gwebi kulie wala. Ni Allah ya gati bagame. Allah wange tajja kubafa ako. Allah yandi baddeta bafako. Mujja kubera mukuziira. Mujja kubera mukuziira. Oziire n'omukazi. Oziire n'omwami. Muziire n'ezzadde. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi. Mwe murugunye. Ne mujja kuziira. Lawla du'a'ukum. Okufibwa kwa Allah okubafako kwonna. Kujja kusinziira kubeera nga mumusabye. Allah okubafaako kwonna kujja kusinziira kubeera nga mumusabye. Baganda bange. Okusaba Allah subhanahu wa ta'ala kubikwatagana omukyala eri omwami wo kigambo kya bbeeyi. Abantu tebassa. Abachara, okusaba Allah subhanahu wa ta'ala, ngosaba Allah kubikwata gana n'omwami wo, chechigambe chebei, it is the only way to go. Yakubo doze tuino kwata,
Allah okubiteeka mu Quran lwakubanga atumanyi. Ebyo nno obukulu bwabyo bisange mu kulabulibwa kwa Allah. Obukulu bwebyo bye twogerako Allah byatugamba nti nanyini mitima gy'abantu bano, bakyala baffe, abaana baffe, abaami baffe, emitima gyabwe omusajja tagisobola. Omusajja tosobola mutima gwa mukazi. Abasajja, kitono nnyo kye musobola okukola ku mitima gy'abakazi. N'abakazi nammwe kitono nnyo kye musobola okukola ku mitima gy'abasajja. Kitono. Muli banafu, ffenna tuli bitonde binafu. Abasajja n'abakyala bammwe kitono nnyo kye musobola okukola ku mitima gy'abaana Allah gy'abba abawadde. Kitono. Tembasobola okudda eri Allah subhanahu wataala eyabatonda ayina emitima gyabwe ne tuddukira gyali ebitonde bya bitugondeze era abikakkanye kye kisinga okubeera eky'ebbeeyi. Ye yekka ayina solutioni, ye yekka ayina obusobozi obusobola okukakkanyiza omusajja, ye yekka ayina obusobozi obuyinza okukakkanyiza omukyala, ye yekka ayina obusobozi obusobola obakkakkanyiza abaana. Yensonga lwaki atuwoninga mu suratu At-Taghabun. Suratu At-Taghabun aya ey'ekkumi n'ennya waliwo woningi, waliwo woningi nga Allah atuwoninga nga atulabula. Allah yagamba nti ya ayuha alladhina amanu, basiraamu mmwe bino bye mulaba buli omwaka abawaali. Ne Allah yagamba nti ya ayuha alladhina amanu, bange mmwe abasiraamu, kyabbeeyo okuwangaala nga mumanyi ti inna mazima ddala, inna mazima ddala, min azwajikum, min azwajikum, abamu ku bakyala bammwe, inna min azwajikum, abamu ku bakyala bammwe. Aya eno nga bw'olaba nti Allah alaga nti saidi esinga okubeera enzibu endaba yammwe ey'obuntu ndaba ndala buli omu alina eyiye. Abakyala bagamba nti abasajja ba bulabe, n'abaami bagamba nti abakyala ba bulabe. Naye bw'oyimirira mu aya eno ekulaga nti Allah subhanahu wataala yalabula nnyo abasajja ng'abalabula alaga nti abamu ku bakyala bammwe bamutawaana gye muli balabe bammwe. Al-Imamu Al-Qurtubi yagamba nti kama anna arrajulu yakunu lahu waladuhu wa zawjuhu aduwan, nga bwe kibeera nti omusajja omwana we ne mukyala we oba ne bakyala be basobola okumufuukira abalabe. Yagamba nti kadhalika almar'a, nabwe kityo tekiri wanu sided, nabwe kityo omukyala yakunu laha zawjuha wa waladuha aduwan bihadha almana biainihi, nabwe kityo ddala mukowe eryerimu osangayo omulala ng'omusajja n'abaana be be bafuuka abalabe eri mukyala we. Olw'ensonga nti ekigambo Allah kye yakozesa nti min azwajikum yufidu lumum, ekigambo ekyo kibuna yadukhulu fihi dhakar wal untha, kiyingirwamu bw'abanga mukyala yayogerwako baba basonga ku mwami we zawujuha. Bwe tuba tuyimiridde ku mukyala ngaga nti zawujuwe, tuba twogera ku mukyala we. Kati
inna min azwajikum abamu kubami bamwe abamu ngera bwe kiri abamu kubachara bamwe inna min azwajikum wa auladikum nabamu kuzadderi amwe bayinza obutaba bonna ne abamu kuzadderi amwe yagamba nti aduwan lakum aduwan lakum ba mutawana ba bulabe jemuri balabe bamwe Allah natwekeza nagati fahdharuhum obirebe gendereza musajja obiranga mwegendereza ngo odiringa n'omukazi Allah bwagambi musajja omusiraamu yenna obiranga mwegendereza ngo odiringa n'omukyala afumbe ewuwo era Allah subhanahu wa ta'ala nagati omukyala obiranga mwegendereza ku musajja gy'ofumba bingi ebitambula awo yakomekereza agati wa intaafu naye senga munaalekera emu ku solutions z'ebyo bye tuyitamu mu maka abakyatambulako bayinza okubanga beekwata ekyo kulekera bw'olaba bakyatambulako olaba akyatambuzaako asusa omwaka ogumu n'akwata ogwokubiri gw'olaba asusa ebiri n'agenda mu etaano bwe mulaba basusa etaano ne bagenda mu kkumi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa in ta'afu ebimu ku bisobola okubayisaawo mu buzibu buno kwe kulekera basajja mulekera abakyala mwebyo bye musobola okubalekerako n'abakyala mulekere abaami bammwe n'abakyala mulekere abaami wa intaafu singa munaalekera tolaba tugamba Allah nti allahumma innaka afuwun ayi Allah mazima ggwe olekera era tuhibu lafuwa olekera nnyo oyagala nnyo okyagala okulekera Allah subhanahu wataala yagamba wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wayafu an kathir ebizibu ebyo bye mulaba abantu bye mufuna Allah aba ababonereza olw'ensobi ze mba mwakoze naye yaafu an kathir abalekera nnyo wandibadde musaana ebisukka ku ebyo amaka mangi gandibadde gaafa dda naye mangi gayimiridde olwakulekera wa in taafu singa munaalekera ŋŋana watasfahu ne muyonja emitima gyammwe ku bannammwe kigambo ekyokubiri kye twetaaga mu relationships zaffe twetaagamu asafhu emitima emiyonjo egitalina bukukuuzi ku bannaffe obeera n'omukyala ng'akulinako obukukuuzi butudde ku mutima bwalemerako obeera n'omwami ng'alina obukukuuzi ku mutima nga butudde ku mutima bwalemerako owekiwa Allah subhanahu wa ta'ala mu byatuwa ebiyinza otuyisaawo obaoliawo ne tutambulako Allah baba basaasidde ne baggusa oluwalo luno ekyandibadde ekikulu mu kubeera kwaffeffe emiriri kwandibadde kuyambagana tuwonye tutyaffe embiriri Allah bw'aba atuwadde n'ezzadde tuwonye tutya n'ezzadde lyaffe ebibonerezo bya Allah subhanahu wataala nakwe tulimusinkana ye yandibadde goole ennene era Allah subhanahu wataala gy'atugamba n'atugamba nti ya ayuha allazina amanu abange mwabasiraamu ku anfusakum wa ahlikum naara
ku anfusakum wa ahlikum nara. Buli omu agezeko. Okulaba nge tambula jatambule no muonyo mulilo gwa Allah. Kubanga faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz. Allah gwali esambye omuliro. Na muyingize jjano oyo agenda kubanga yayitamu. Nayo obulamu bwe mulimu wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mulabye nnyo okulaba nkanyizibwa n'obulamu obwensi. Kyalibadde ekyebbeeyi. Kubera anga tuyamba gano omukyala ayambe ku mwami we. Alaba omwami ona awona ati omuliro gwa Allah. N'omwami ayambe ku mukyala we. Alaba omukyala we awona ati omuliro gwa Allah. Bagatte efforts omwami n'omukyala barabenga ezzadde lyabwe liwona litya omuliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ku anfusakum wa ahlikum nara wakuduha nnaasu wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shiddad la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Eyo kyandibadde kinene kuyambaganako. Eseeno tujiyiseemu tutya ffembi ne tutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga atusiimye nga tugenda kuwona omuliro gwe tubeerenga tuyingira enjala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye weewuunya ng'okubeera ko ffe ffembi liri kwe kugenda okuyingiza abamu omuliro. Omukyala tushirik billah akola ebinene ebituuka n'okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala ng'abikola olw'omwami gw'alina akomekkereze ng'ali fi sakatillah ng'omwami yamufuukira ensonga okubeera mu muliro olubeerera ate nga ye yalowooza tebyo byakola bye bimuyisaawo. Olaba obulyansa amaanyi omwami bwakola ku mukyala. Allah subhanahu wa ta'ala najja amumuvunaana n'abeera nga Allah abonereza omusajja ono olw'omukyala gwe yeewasiza. Olaba omutakwe tutapuleyinga kadisi zaffe bulungi ku ssadde lye tuzadde nelikeera ku makyanga Allah agenda tubonereza lw'abaana abo. Allahul musta'an wa in ta'fu wa tasfahu. Kyalibadde ekyebbeeyi abantu bwafumbiriganwa bulungi bwandibadde ng'emitima gyammwe buli omu mutima gwo gubeere muyonjo ku munno okuviira ddala ku kiki ky'olowooleza munno kiki ky'oteekerateekera munno wa tasfahu lwandibadde n'emitima ebirungi ku bannaffe ku bannaffe bano be tubeera nabo be basinga okubeera okumpi naffe. Teriya tuli kumpi kusinga bakyala baffe. Teriya tuli kumpi kusinga baami baffe. Teriya tuli kumpi kusinga baana baffe. Naye ate batusingako okubeera nga tuyina mitima gyaffe ebinene kubo. Okumanya bakumpi kuffe be bantu be tugweramu ensonyi ze tutaggweramu oluvannyuma lw'okkula ze tutaggweramu bakitaffe batuzaala ze tutaggweramu bannyaffe batuzaala. Omuntu we stripinga nakedly n'osigalanga bw'ofaanagana n'obeera ne mukyala wo n'osigalanga bw'ofaanagana n'obeera n'omwami wo. That closeness okumpi okwo okusemberegana okufaanagana bwe kutyo Allah yakufuula nsonga mu kuwangaala kwaffe. Lwaki bukeera ku makyanga buli omu afaanagana bwatyo ye w'obulaba ennyeri munne? Lwaki? Lima ya akhi lkarim, lima ya ukhta. Olaba Allah subhanahu wataala ekyo bwe yakifuula ensonga yagati wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a. Bona bobango yawukana n'omukyala ng'oyagadde okufuna omulala ono gw'oyawukana naye nekisangibwa nga wamuwa amawanika wamuwa obugagga bungi naye nga wabumuwa nga mukyali mukukkaanya n'ogati ekyo kikyo n'ekyo kikyo ng'oyina kiwamuwa kakibeere kinene kitya
Allah yatugati falata akhudhu minhu shay'a. Toba na right. Gati kama tuchakalanye chiri chinzirize, chiri chikujeko twala tugende. Ensonga Allah jiyawa wa kaifa taakhudhunahu bukera mutyanga mufunyo butakanya noja kumunoche wamua wakati mukukanya wakati mukwano wakati mukwagalana yakati waqad afdha ba'dukum ila ba'd namuine songa bibi ekisoka mumbodde mwagwamu ensonyi buli omweri munne waqad afdha ba'dukum ila ba'd. Ejo chokachi andibad, okusembi na ganoko, kwa andibadde kukuhuma, binji wakati wa mwe. Le subhanallah, tebicha ina makuru mbula mwafi. Nechoku ni Allah ya ganti wa akadhina minkum mithakan gharitha. Ebila irobi ya muakuba, ngambikuba kuruwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musimye, iranzi kiritza. Era twala tugende ya kumukuma kulwa Allah wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah abachala tubera na chio nabo kulwa kukirizibwa kwa Allah kuyatukiriza wachi tukutuku wachi tukuma ne tukunganya ku mitima jaffe abantu abali muturu belyo wachi mitima jaffe je jifumbe kedde ke binene kubo. Mchala kwe, wacho mutima gugu fumeke dekevi nene. Kuoya afana kana watu. Mwami kwe, wacho mutima gugu fumeke dekevi nene. Otele soko kumchala uo. Awasande, wacho mutima jambo jifumeke dekevi nene. Kubana be muzala. Abana. Wacho musiga kumitima jawa zada baba zarevi nene. Nembasiga kenaku. Ya mutala banga. Allah ya gati watasfahu. Watasfahu. Watagufiru. Allahu akbar. Agati ya gati watagufiru. Kusonyi wa kuwara gawa. Watagufiru. Kusonyi wa kuwara gawa. Abana atambu lako. Abana agenda kumaso. Abana akume kola gana wakati wawe. Abana abena kono no kakamu. Abana abako. Nima chasiga zako kutewe. Kutegera gana wakati wawe. Watakufiru. Omwami oteko kubwa mitribu wa kusanyu wa mchara u. No mchara oteko kubwa mitribu wa kusanyu wa mwami u. Watakufiru. Watakufiru. Allah yakomekeleza gamba fa inna Allah ghafurur rahim fa inna Allah ghafurur rahim wachi wa Allah subhanahu wa ta'ala muitirivu akusonywa namwa jamba sonywa munakora we mutyo rahimun bomna asasira namwa Allah subhanahu wa ta'ala jakuba asasira omchara ngoyibiride ngoyibiride nabana bo ngonyigiriza omwami oyo omwami ngonyigiriza jukira anti bwe mwali ne muzaala abaana bwe mwali ne muzaala tekiri fea kwegatana baana bwe mwazaalanga muli babiri nonyegiriza oli bwe bwe mwabazaala tekiri fea tekigwani be. Chigwani de. Chira vikira dara mubi. Oku imi ya mukoti. Mumsajja imi ni de mukaguli wali. Na aturu kunyi zibwa. Orangu mchara buya kena kumachana awasa. Na abana buya kuzaramu. Nemu mula wachiri oke. Mula matachina asonga.
mulaba tekirina nsonga. Tekigwanidde. Ngera ne saidi endala bwe kitasaanidde. Nemfaanagana bwe muti, ne tuwangaala bwe tuti, ne tukomekkereza nga twawukanye. Mu njawukana embi etamwa buli omu atamwa munne. Naye ate bwe tumala okubeera eyo, tufaanaganye bwe tutyo, aye n'ogamba nti obulabirizi bwaffe. Subhanallah. Kubanga okimanyi nti Allah amukakasaako okubalabirira abaana bano, gw'otulugunya ono. Obulabirizi bwaffe. Obulabirizi bwaffe tubwagala. Tulonzeewo okufaanagana bwe tutyo. Wale waffe Uganda waliyo n'abantu ng'obulabirizi obugabirizi obwo babutwala na ku poliisi masaakini. Ezeewa mwe mmanje mbiteeka. Aye yaddako Allah yagamba nti innama amwalukum wa auladukum fitna. Abazadde, abaami n'abakyala mumanye, tebyenfuna byammwe ate kigezo. Ikhtibarun yahmilukum ala kasbi almuharram wa mani'il haqqi wa mani'i haqqillah. Ebyenfuna bisobola okukukira ekizibu ekikemu Allah byakugezesa nabyo nebikutuusa okubeera ng'obiyigga mu haram. Nebikufuukira ekikemo n'otuuka okubeera nga n'omutemwa gwa Allah subhanahu wataala ogaana okuguwa. Wa auladukum nezzadde lyammwe lisobola bafuukira ekigezo Allah n'abagezesa nalyo. N'abagezesa nalyo. Nemutuuka okukola ebitasaanye naye nga mubikola lwa zadde. Allah kati fala tuti'uuhum fi ma'asiyati llah. Muberenga begendereza. Temugonderanga bakyala bammwe oba abaami bammwe nga Allah abafuulidde ekyokugezesa ne babakozesa haramu. N'abaana bammwe bwe mutyo tokolanga haramu lwa zadde. Kale nno wallahu indahu ajrun azim. Al-Imamu al-Qurtubi mu tafsiri bwe yali atunuulira ayati zino naye ndowooza Qurtubi nga tunamugendako wano aisaru tafasir bwe yali ayogera ku ayo yaga nti hadha tahdhirun min Allah lilmu'minin. Aya zino bbiri kwekesanga Allah yeyekesa abakkiriza min al igtirari bil azwaj wal aulad, obuteyinula nnyo nabakyala oba nabaami nazadde lyabwe. Fa inna ba'dahum, mazima ddala abamu kubo aduwwan lakum, abamu kubo balabe bammwe. Wala adu n'omulabe huwa alladhi yuridu laka shar. Wal adu n'omulabe huwa alladhi yuridu laka shar, yo yakwagaliza obubi.
Chava gamba rahmatullahi alayhi wa wazifatuka choino kola alhadharu mimman hadha wasfuhu. Alhadharu mimman hadha wasfuhu. Otekwa kuberanga gwozuddenga bwato bwafanagana. Bozuro obulabe mu mwami. Bozuro obulabe mu mukyala. Bozuro obulabe mu mwana. Ogwana kubera amwekeka, amwegendereza. Kisuka okubeera ekizibu. Bano babeera balabe abamu kubo. Naye ate nga wannafsu majibulatun ala mahabbati lazwaji wal aulad. Ng'ate emitima Allah yagitonda. Nga jagala nnyo omukyala. Nga jagala nnyo omwami. Nga jagala nnyo ezzadde. Kati Allah okubeera nga mukyoyagala mwayitizza ate kye kifuusa okubeera eky'obulabe gy'oli. Mwana wattu mutawaana munene. Mu kitabo ekiyitibwa Asbabul Inhiraf nakyerabiddeyo, omwali bwe yali ayogera ku nsonga eno yagamba nti annisaa'u sharrun kulluhunna, bakyala babi, bakyala bombi. Omukyala yenna omukazi yenna mubi, mukazi mubi yenna. Bwe yali awa ensonga, bwe yali awa ensonga yagamba nti wa asharru ma fiihinna, n'obubi obubasingako okubeera obunene adamul istighna'i anhunna, kizibu kya kubeesamba. Obubi obusinga okubeera ku mwami, obubi obusinga okubeera ku mukyala, lwaki mubi? Kwe kubeera nga kizibu mu myaka egyo gy'olina. Kaswiru wa msaru, Saddam Hussein, oba Farouk Obani, kizibu okugamba nti nze nabavaako. Era bajja kukomekkereza nga bakusanga ozzeemu okubayigga. Bajja kusanga ng'ozzeemu okunoonyaayo omukyala. Era kw'ojja okusuubira nti oba oli awo y'alimu akalungi. Bajja kusanga ng'ozzeemu okunoonya omusajja gw'onoosuubira nti oboolyawo yali mwakalungi. Kwegamba la nastaghni an baadina baada. Obuyi obuli mu kizibu kino kizibu nnyo gamba bino bye mutera okuwoza, abasajja twabavaako, abakazi batwabavaako, bizibu illa kalila. Asobola okugamba nti mbatadde, asobola okugamba nti mbatadde ku kikumi baliko omu oba babiri, 2%. Ekyo nkireese olw'omwalimu wano waga nti wannafsu majibulatun ala mahabbati lazwaji wal aulad, emitima gyatondebwa nga mwana wattu Allah yagitonda gyagala abakyala abo oba abaami n'abaana, nga Allah bwe yagamba nti zuyina linnaasi hubbu shahawaati minan nisaa wal banin. Era Allah bwebyo bye yagamba nti byawunda omuntu ng'abyagala yatuwunda. Abaami baagala abakyala, abakyala baagala abaami. Kye yazzaako nazzaako ezzadde. Kati si kyangu, kirimu obuzibu ate abantu bakyagala. Fanaswaha ta'ala ibadahu an tujiba lahum hadhihi almahabba alinqiyadu limatalibi alazwaji walawlad walau kana fiha ma fiha min almahdhuri alshar'i. Allah subhanahu wa ta'ala atwekesa okutambula entambula ey'ekizibu ky'amaaso kw'ebyo ebisabibwa n'ebyagalibwa abakyala n'ebyagalibwa abaami n'ezzadde ne bwe libeera nga birimu mwana wattu obuzibu Allah subhanahu wataala bwatugaana. Waragabahum, era bino Allah abikugamba kukubiriza fi imtithali awamirihi, okubeera omusajja omunywevu wakati mukolera ku ebyo Allah byakugamba okukola, wadde nga mukyala waayinza obutabyagala. Okubeera omunywevu mukola by'okola mu kugondera Allah subhanahu wataala, wadde ng'omwami waayinza okuba nga tabyagala.
Mcha omwami takusuza. Ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakulagira okukola. Mchara takusuza. Ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakulagira okukola. Abaana tebabalesaayo ne babasuuza. Ebyo Allah byayagala mukole era byabakubiriza. Wa taqdimi mardatihi bima indahu min al-ajri al-azim. Nokulembeza okusiima kwa Allah. Nokwagala kwa Allah. Nokolerera empeere eri gyali Allah. Erimu ebyebbeeyi. Al-mushtamilu ala al-matalib al-aliya. والمحب الغالية وأن يؤثر الآخرة على الدنيا الله تقامب أكبرانك تسوسوازي انكمل ركونسي الفانية المنقضية ولما كان النهي عن طاعة الأزواج والأولاد فيما هو ضرر على العبد بجابانك الله تزيزو كغوني رابا شارب في أتزيزو كغوني رابا ميب في أتزيزو كغوني رابا نب في Mwebi ebirimu akabenje kumuddu. Kumuddu gwe. Watahadhiri min dhalika noku chikuikesa. Kadiyuhimul ghalza alayhim wa iqabihim. Omutu ainzo kurowoza. Nti Allah akiriza okubera abakakanyavu kumucharawo. Obokubera abakakanyavu kumamiwo. Yeso ngalwachi ate Allah. Ngatula gidebio. Namara naturungamia. Amara ta'ala bilhadhari minuhum. Watenga tukubiriza okuberanga tuwera begendereza. Nayati natukubiriza wasafhi anuhum. Okubera abayojo bemitima kubo. Walafwi nokuba sonyiwa nokuba lekera. Fa inna dhalika ejono chechirimu minal masarihi ma la yumkinu hasruhu. Muli mwebulonji botasura kuogirako. Faqala wa intaafu watasfahu wataghfiru. Fa inna allaha ghafuru rahim. فمن عفا ومتو سنغاري كرا عفا الله عنه ني الله مري كرا ومن صفحا ومتو وايونجو متماغو كمني صفح الله عنه ني الله سبحانه وتعالى باتوا ميسا ومن غفر ومتو وسنوا غفر الله له ني الله سبحانه وتعالى أم سنوا ومن عامل الله فيما يحب ومتو ينا وقل غني الله مبيايا غلا وعامل عباده كما يحبون وينفعهم Na kula gana naba tumwebi ya bibagasa nala mahabbata Allahi wa mahabbata ibadihi. Allah amuwa ukwa gara kwe no kwa gari webi tonde. Wastawu thakalahu amrahu. Nesonga zinazimu nyueleza. Butuafude taisiru al-karimu al-Rahman. Netudayoko mu al-jami'u li-ahkami al-Qur'ani ya Qurtubi. Mumuzingo kunogula vika kwa 18. Muzingo kwa 18. Jite volume. Yeya gamba. Hali imamu al-Qurtubi. Yaganti ayezo zetu zauri detu soma. Ibuna Abbas. Agati nazalati hathihi al-aya bil-Madina. Aya zino zakka. Zakira Madina. Kusuhabiyu aitibwa Awfu mutabani wa Malik al-Ashja'i. Awfu mutabani wa Malik al-Ashja'i. Shaka ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Yagena ne yemurugu nyeri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jafaa ahalihi wa waladihi. Okuwera anga mchala wa muisabubi. Naba anabe. Fanazalat. Allah kwekusete kalimu. Saji agenda Awfu mutabani wa Malik na yemulugunya eliyomba ka sallallahu alayhi wa sallam omutaisi wa bulungi obwa mukyala we na abaana be Allah kwe kusiteka nakati mukuru nelibu na abantu fenna nakati mberebe gendereza wa dhakarahu an-Nahhas wa haqahu at-Tabari عن عطاء متبن ويسار قد نزلت سورة التغابن كلها بمكة السورة سورة التغابن سيبان في نيبي قد يونا يكير مكة إلا هؤلاء الآيات أكو جاكو آية زنبيد يزكير مدينة نزلت في عوف متبن ومالك الأشجعي كان ذا أهل يأينا أمشارة وولد نزد وكان إذا أراد الغزو بلوبالا جيران كندا بلوتارو بكوا إليه
nga bamukabira warakakuhu nga bamugamba ebigambo ebimenya omutima faqalu nga bamugamba ila man tada'na otulekerani senga kati ofiirayo otulekeddani fayariqu fayuqim nabatunuulira bonna baweddemu ifo kyokugenda okulwana mu kkubo lya Allah subhanahu wataala ng'alonda okusigala n'ntende ye na mukyala we masha Allah n'abaana be Allah kwekusa etteeka lino omukyala akulesaayo okukola ebyobwetteeka abeera mulabewo kati obulabe wano Allah subhanahu wataala obusooka okweyolekera mu nsonga eyasinziirwako okukka kwa aya zino ezirambika obulabe bw'omuntu ye mukyala yenna akulesaayo ye mwami yenna okufuuka ensonga ekulesaayo ekyo kyonna Allah kyakulagira aba afuuse omulabe waasooka bano baamulesangayo okgenda mu jihad musajja wattu auf paka omubaka naye lwe kyamusukkako n'agenda yeemulugunya eri omubaka sallallahu alaihi wasallam bamekambasajja abalesezza bakyala baabwe okwambala okw'obusiraamu mukyala naye agezaako okwambala ennyambala y'obusiraamu omwami namugamba nti saagala kwambala ebyo tonyambaliranga ebyo nze kazi watu olw'okubeera nti omusajja amwagala neyeyambula nasalallahu alaihi wasallam aduwun kyamunyigirizaamu kimuyingiza omuliro gwa Allah naye kyamusindikamu wahakadha rawa tirmidhi an ibn abbas wasaalahu rajulun an hadhihi laya ibn abbas omusajja omu yamubuuza kuteeka lino namugamba nti haulai rijalun allah ayogera ku basajja aslamu min ahli makka abaasiramuka mu bantu b'e makka wa araadu an yaatu annabiya sallallahu alaihi wasallam ne baagala basenguke enabbi yasenguka yagenda e madiina ne baagala nabo basenguke bagende e madiina fa aba azwaajuhum wa auladuhum abaami baabwe babakyala baabwe n'abaana baabwe ne babagaana okusengukira eri omubaka sallallahu alaihi wasallama an yadauhum an yaatu nabiya sallallahu alaihi wasallam ne babalemesa allah subhanahu wataala kwekusa etteeka lino ekyokubiri al imaamu lqurtubi akulaze obubi n'obulabe obubeera mu mwami oba obubeera mu mukyala omukyala oba omwami oba abaana bakulesaayo ne bakkozesa ebyo allah byatakkiriza oba okkulemesa okukola ebyo allah subhanahu wataala byakulagira okukola ekyokubiri qala alqadi abu bakari ibn abtamani wa al arabi yagati hadha yubayinu wajha aladawa fa ina aladuwu lam yakun aduwan lidhatihi wa inama kana aduwan bifilihi obulabe allah bwayogerako si bulabe nti ye nga ye wabula obulabe bwabikolwabye wa innama kana aduwan bifiilihi obulabe obw'ebikolwa bye mukyala asobola okukola ebikolwa eby'obulabe ku mwami we wallahi biva ku bitono mpaka nebituuka ku binene ebyokutemula naye ng'akikoze mukyala wa muntu akikoze nga mwami wa muntu faidha faala zawju walwalad fiila aladuwi senga omukyalo oba omwami oba omwana senga akola ebikolwa ebyomulabe byandikoze ku muntu n'abikola ku bbaawe n'abikola ku mukyala we afuuka aduwun
wala fi'il akbah wala fi'il akbah min al-haylulati bayna al-'abdi wa bayna at-ta'a. Allahu akbar. Wala fi'il akbah mu bikolwa ebyobulabe abawali mubala batteriyo kya bulabe mu bikolebwa obulabe obukolebwa omukyala ku mwami oba omwami bwakola ku mukyala businga kubeeranga azze wakati w'omuddu ono ne Katonda we okujja wakati w'omuddu ne Katonda we naye kusaitinga ye kizampe ebu Allah abasajja yabagaana nga tebalina busobozi yabagamba babeere n'omukyalo omu yabagamba babeere n'omukyalo atya omu naye bwe bafuna obusobozi nga n'obwetaavu babulina Allah subhanahu wataala n'abakkiriza okufuna omukyalo omulala naye osanga omusajja wakati n'obusobozi n'okwagala nga tasobola kufuna mukyala mulala olw'omukyala gw'alina okujjako okukwata ekkubo eri ery'okusigala ng'abeera mu butambuze n'asigala mu bwenzi n'asigala mu bwenzi wakati mu busobozi bwonna bw'alina naye ng'eyazze wakati we ne Allah we nga mukyala gw'alina ng'era bwe kijja ng'era bwe kijja n'osanga omusajja ng'azze wakati we w'omukyala we ne Allah we la qaddara Allah ofunye omukyala n'obeera ngu omukyala omusooso wazizza nnyo ate kwoyo obadde naye n'ofuuka fitina gyali kasi omusanga akola ebyewuunyisa naye nga almusabbib nannyini nsonga ate yebbaawe teriiyo kikolwa wala fiila akbah teriiyo nkola mbi eri mu kuwangaala kw'abasiraamu olwaleero okw'amaka bulabe bwa bantu kubeera nti buli mulabe wa munne min alhailulati baina alabdi wa baina taatillah wa fi sahihi albukhari mu hadithi ya sahihi albukhari gyosange ya abu huraira an nabii sallallahu alaihi wasallama jefa ku nabi sallallahu alaihi wasallam aganti inna shaitana qa'ada li ibni adam shaitani yatuliriro mwana wa adam fi tariqi liman mukubo lyobukiriza bwe faqala lahu atu'min watadharu dinaka wa dina abaik oyagala kukiriza busilamu oleke dini ya bakitaawo nenkola ya bajajjaabo naagirwanyisa era naava ku nkola y'abajjajjaabe nakkiriza Allah subhanahu wataala awo n'awangula thumma qaada lahu osanga emutuuliridde ala tariiqi lhijira kukusenguka faqaala lahu nemuga atuhajiru watatruku maalaka wa ahlaka oyagala kusenguka emakoleka abantu bo nemaaliyo wasanga y'abagiwangula ne basenguka era ebyo ne babireka nemulondoola thumma qaada lahu ala tariiqi aljihad nejja mu kifo ky'okulwanirira eddiini ye nemuga atukyahidu oyagala kugenda mu kulwana fataktula nafsak obeerenga n'okutibwatibwa fatunkah nisaak abakyala bo mukazi wo bamuwase wayukassamu maalak ebyobugagga bwo bigabibwe fakhalafahu fajahada fakutila osanga omunywevu ng'ajawukanako n'abeera ng'agenda mu maaso n'okulwana mu kkubo lya Allah mpaka n'okuttibwa n'attibwa
fahakun ala Allah aniyudikhilahu aljanna. Afana gana buatio, Allah chimuka katoku kumuingize jana. Wakaudu shaitan, nukutulida kwa shaitani yakunu biwajihain, kuwela mungeri biri yakunu bilwaswasa, nukutawanzi wa mutima, nukukubiri bi an yahmila ala ma yuridu min thalika zawju walwaladi wa sahib. Shaitani sumbu wa mutu, kwebio, bie mrowoze sa, oba biafuna okuva eriyo mchara wobo mwamiwe, oba, nebye bita musaddeliye, obebye bita mukwano gwe. Ati omuntu, Isa alayhi salam kyavakati manitakadha ahalan, omuntu ye nasenga fula mchara wobo mwamiwe, wamalan, nafula senteze, wawaladan, nesaddeliye, kana li dunia abdan. Mutu batani kogonde reyo na iberanga biebi mufuga. Akira kumachia nga mudu wa dunia. Echoku satu wa masala ensonge yoku satu jiyajamu mwalimu monsonge no. Kwekuberanga kama anna rajulu. Nga wechini ntio msajja. Asoro kuberanga no mchara. Nabana nga bebala bebe. Nabwechi tochifana gani dadala. No mchara asoro kuberanga umami. Naba anabe, nga bebobula bejati. Naba nya, Allah chikamchia kati fahadharuhum, maanahu ala anfusihim, muberebe gendeleza, walhadharu ala nafsi yakunu biwajihaini, imma li dhararin fil badan, mwe gendelezo kose mwa kwa bachara ba mubaba, miba mubaba, anaba mwe kumibirija mwe, wa imma li dhararin fil din, obanga mwe gendeleza, omchara wobo, mwami wobo, baba anabo, obutakosa dini yo. Wadhararul badan yataallaku bidunia okosebwa kuba kukosa okwa mubiri okukwe kusa ku dunia abakukosezza nnyo omukazi nafuka esonga yokuwanganguka kwa musajja mu maka gatawanye nagwo kuzimba gamenyekedde nokomekereza nga obunze bunze ngo oli momboze ngo linganga ataliko maka la hawla wala quwwata illa billah okukosebwa kwa dunia. Abachara banji, abatuwa ukanye na bo, na abasajja, nga wabate mumari za abatu, emari za wenezo ononeka. Na yono onabulichimu. Gwara run fil badan, abatuwa ukanye, ezande nerifa, ezande nerifa, gwara run, abane babiranga tibachabu za nyabwe, obane babanga tibachabu za chitabwe. Omundata ni kwa kuruwana gana na bana bazara. Dhararun fil badan. Na ye okukosa kwa dunia. Abantu wakosebwa. Abantu waina stress. Ngevunde kubatu bawe. Mchara we na bana be. Mwami we na bana be. Wadhararun fil badan. Okukosebwa kwa mubibi. Yataallaku biduni yoku kwa dunia ya mwe. Na ye wadhararu dini. Yataallaku bil akhirah waliwo kukoso kunene ngo mwami akose dini yo mtu ngo mchara akose dini yo mtu nga bazadde ababiri bakose dini ya bana nga abana bakose dini ya bazadde hadha yataallaku bil akhirah oyaba kukoseza nyo kuba abakoseze enkomerero yo fahadhara Allah subhanahu wa ta'ala al abda min dhalika wa anzarahu bihi. Echisembayo al-khamisa ya ganti kawuluhu ta'ala wa intaafu wa tasfahu rawa tabari an ikrima ya ganti kana rajulu yuridu an yaati ya nabiya sallallahu alayhi wa sallam fayakulu lahu ahaluhu aina tadhahabu wa tada'ana batu haya galangu kore minimu na ye abachara babu baba mbengati ulaka woge no kutile katayo fa idha aslama وفقه قال لا ارجعن الى الذين كانوا ينهون عن هذا الامر فلا افعلن ولا افعلن وسانغا امشارو و مامي مو متو بانيويرا كچاكالو كولي تشوفو مانا واتو وسانغا اتيسا تيسا مني بودوكولا بوتي نانجا جاكولا بوتي غيسو كولا بوتي نانجا جاكولا بوتي تهديدات تهديدات نسأل الله العفو والعافية.
bakada bange abantu bali stressed abantu bayita mu bingi abantu bayita mu bingi naye tweze maashira almuslimin tweze naye ebiva mbino bibi nekyandibadde kivaamu kyetwandibadde tweyagala nakyo kifiirawo abaana baffe tebagwana kubundabunda omwami byokola oba omukyala byokola biyinza okuvaamu okubundabunda kw'abaana baffe naye lwaki babundabunda lwaki mubunzabunza abaana bamwe ebivaamu mwebyo bigenda kutuviiramu kulaba birala ogenda okugenda gyogenze n'abaana osigale ng'opeeka omusajja ate obulabirizi ate abuweereze naye nga ate tobuulira baana nti taata waabwe yabaweereza obulabirizi buno gwe munnange gwe baagale bakwagale era balaba gwofaayo naye olyaza amaanyi omuddu nannyini sapooti eno osuubidde allah mugamba otya osuubidde allah mugamba otya ku bulyaza amaanya buno abaana baffe byebagenda okulabira byebalabira mu mizigo gyetuwangaalira nabyo nga bingi nga binene obukaluubiri bunammwe bwe muyingiramu maakyazi n'abasajja bayingira mu bukaluubirivu naye n'omukyala asigadde n'ezzadde naye akaluubirirwa kubanga makhulikna allah teyabatonda lwekyo allah tatondanga kubakyala kubeera nga yasauna lidhurriya abada kirize nfundikire ensonga yange ne aya bbiri allah subhanahu wataala mu suratu lbaqara yagamba nti empangala y'abantu ababiri yasinziire no mu basajja naga nti fa amsikuuhunna bimaarufin yenna awangala asalawo okuwangala n'omukyala wangala n'omukyala mu bulungi n'omukyala akyalonda okuwangala n'omusajja oyo gw'olina kkiriza owangale n'omusajja oyo mu bulungi ntera okubeera nnaku zino nga ndaba abafumbiriganwa ku mikolo gyabwe gye mbasobodde okubeerako tera okubeera ne komenti egamba tibasajjamu abawasa teriyo mukyala ali eyo alindiridde nti oba omusajja alimpasa n'antwala nandiisa akakanji alivaawa taliyo anoonye ekizibu omukazi anoonye ekizibu omusajja anaafuuka ekizibu gyali taliyo
Abachala. Tariyo msajano onya mkaza anabuli isa kakanya. Tariyo. Namu abasajja. Namu tariyo mkaza alieyo. Akati obo msajja aliturugu nyarifawa. Tariyo. Tewari wano onya mkaza. Kale Allah chavatu gama, mbanga mulonzewo kubera nga musazewo mubere mwembiriri. Mukiriziganye tubere basilamu. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Omchara, omsajja mukwate mwise bulungi. No omchara isa bulungi bawo. Wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Buli omwise bulungi munne. Bwechibange ekyo tekisoboka. Allah yagati awusarrihuhunna bima'ruf. Bwechiba si kyekyo. Ne bwekuba kwawukana ng'omukyalo okoyo omwami. Nijawukane ebeere ennungi. Nijawukane ebeere ennungi. Omwami omukoye, mashallah, tewaliwo buzibu. Tewaliwo buzibu. Mwasika na bulungi. Nenje ukanebe ere nungi. Nje ukanebe ere nungi. No musajja. Bumanga omchala darango. Ngowulira. Tachakole na tebichakola. Nje ukanebe ere nungi. Katatono tuwa wiru yabuza. Yatabana ni yabana. Nagenda nabana. Yabana bidja. Botuna ya ukana mburunji. Era tujambi kwa asa kanya mburunji. Tuja kwa tuchasobola kuulizi kanya mburunji. Tuja kwa tuchasobola. Tuja kwa tuchasobola. Nja ukanene kwa chinene nyo. Bwebele nunji. Kwa chinene. Kubigende okudirira na daranga waliwe zadi. Waliwe bita soboka. Nwabira webi soboka. Waliwe abana ngabachi alibato. Ngokwela kwawe ne zadiri ya watu chita habana. Ngokwela kwawe ne mama wawe. Wade mwawu kanyi. Nga chiechiri beta. Mabira ni mama wawe. Yasi ngokwela nga jakwela nga taking a care of them. Necho kwela anti abana kutugena balabira. Mwami anabarabi yangu olina bo. Chani batenga mwaya ukanye mburonji. Nga chaso ulo kuwe ranga mukanya mburonji kubo. Kwa ukana si yenkomero yensi ya mwe. There is a life after divorce. Wachani, waliomu na mwe. Ufanyima luo kwa ukana kuno. Weyamu ludomsajja, omcharo mutate, mwade taraka. Ne waliwe yao, waliye yao. Hala chafatu webi ntubibili. Amsikuhun nabi ma'aruf. Au sarrihuhun nabi ma'aruf. Echoku bini. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutugamba. Tuwala tumsikuhun na dhirara. Litaatadu. Wala tumsikuhun na dhirara. Basiramu abami na abachara. Allah yatugani na dhala. Omwa kwata munne nga mukutte tamulese mu burungi atatawanga dena ya mu burungi wabula nasara wukasi galena ya mukunye Allah chigana wala tumsikuhun nadhirara yasaki sokera kusaidia abasajja tosalanga wokubera na mukyala kumusigaza naye ngo omusigaza omunyige Allah chigana la tumsikuhunna dhiraran litaatadu. Ila Allah ya gamati kuwa kusuka mateka. Kuwa kurumba gana nsaro saro za Allah. Kuwa kwewa gula. Kasito mutande. Ayeto muhisa muruji. Wamulo onyiga. Onyiga mulika sero onyiga. Kadhalika. Kadhalika naba chiara. Tobeera na musajja. Oganye okumuviira mu bulungi.
ate no kuangala na ye mburuji na chochi ganye wabula no nyika no kunya no kunya no kunya la numsik baaduna baada dhirara Elimu Bakara ya gamatu wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Liman arada ayyutimma radha'a. Na hiyo wakati aya ganti la yudara walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi. Sijabu funani ziwa. Tajikiri ziwa. Mutuku mkosa. Omusajja nokosa omukyala ngo mkosa olw'abaana. Era tekikirizibwa mukyala kukosa mwami ng'omukosa ku lw'abaana. Tekikirizibwa. Allah yakigaana. Allah yakigaana. Abasajja n'abakyala abasiraamu tuleke kwekunya lwa zadde lye tuzadde. Tetunyika bannaffe. Tonyika munnolwa zaddero yakuzaramu. Tonyika munnolwa zaddero yakuzaramu. Hala tabitukiriza. Hala tabitukiriza. Amakatu lebe gafura tanuru. Makatu lebe gafura tanuru wabana. Abadan. Tumusabi Allah subhanahu wa ta'ala tuyambiko. Na ye. La tumsikuhunna dhirara li taatadu. Walwe mbere ye. Nyikanyo. Awajiri mube bainzo kumulira. Yale mira watu tarungusa. Tayamuta atatarungusa. Tayamuta ateta muisa bulungi tayamwe yamulwa tayamuvira ateta muisa bulungi nokwato runaku nokwate wiki nokwato mwezi nokwato mwaka nokwato gokubiri la habula wala kuwata illa billah etunia mujifude hell ensefu kidda abantu akafo mu bufo bwo muliro akafo mu bufo bwo muliro والذي نسمع من بعضنا بعضا نبي بيتولي لابو اليوم ونقابيولي لكوباني مانا واتو لا تسر السامعين ولا الناظرين تبسا نيوسا باولي لا تبسا نيوسا بلابا نسبابا السلام بانينا زينبا غاندا بانجي نصلح ذات بيننا Butuwa tulonda huku wera fena. Tulongose wakati wa fena. Nusulihu. Zata bayinina. Tulongose wakati wa fena. Nagambi ngantandika. Taba tubayino kusomozi wa. Abayine bienfuna. Tuwala tugende. Ebe tuyitam. Na ichi suse. Mubikuwa tagana. Na maka, jesuse. Seriously, people are suffocating. People are suffocating. Abantu bazidde. Abantu bazidde. Hada wala ilmu inda Allah. Tugambe bikatubikomi urwalero, natubikomi awulero. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala tuyambiko.